Thank you messages to the President of the Republic of Uganda, to the Parliament, to the NRM party, to Omoro and to you. Ono oluvannyuma atandise okuyimba ng'abakungubazi bwe bamuddemu wakati mu maziga. Abadde amaliriza okwogera nga Kazindaalo akazzizaayo ewaba MC empeweze n'efuwa weema omubadde ssanduuko y'olanya ekireseewo akacyankalano. N'ababadde mu weema endala omubadde abakungu ne bamulekwa buli omu abunye emiwabo okutaasa obulamu. Ababadde mu weema eno okuli abasirikale bagezaako okugikwata obutadduka naye ng'empewo y'amaanyi. Mu mbeera eno waliwo abantu abazirise era balabiddwako nga aba Red Cross babaddusaawo. Kino kitabudde abakungubazi ne beeyiwa mu maaso ne batandika okuyimba ennyimba ezitali zimu okuli ez'eddiini n'obuwangwa. Ab'ebyokwerinda basitukiddemu okuziyiza embeera endala.